Wewa, oliku BBS telefaina ya feo wakabaka wa Buganda. Wasuzo otia sebo nenyavu. It's a Monday. Mukulike yomu weekend. Mukama yeba ziwe. Abafunye birungi. Mukama yeba ziwe. Abanju daba koze mbaga. Abafunye za daba sumose. Mubie mfuna. Ate na mwe. Abaita mkusomoze wakuluaza. Kufirwa. Kufirizibwa. Banafe bonna abafunye obuyenje mukozi munafe wano amo ni kitamirike naye tali mu mbeera nnungi oluvannyuma lw'akabenje ke bafunye nga bagenda amo naye mukama yaawonya nze musajja wa Kabaka biri mu yematovu omwana enzaalo w'ennatita Kalungu Masaka mu Buddu program tunda program eno nze guza bikwongerako ebitukwongerako mu bakama bange tebabimpa bikuwa. Tebabi impa bikuwa nkwongera ku byobulamu bya bulimi bya bulunzi bya njigiriza bya bufuzi bya dini ze kasita biwanga bigwa mukoweryo bakama banga banga ntia uyu mutwali abantu basaba sajja Kabaka abali ebule nebwe ya babenga amazima bayina chebongera ko unako lwalero atina lulwa njawulo gwe nkuletedde munnakyagwe kubanga avudde Seeta. Musajja musomesa omutendeke ate mulimi naye sira yaliteeka nnyo mukwongerako value addition ku mmere na ddala y'empeke ate n'ebibala ono no muzzukulu wa Gunju kituufu yeddira obutiko mwalima viri Andrew tusanyusa okula ku BBSKATI nange nsanyuse nnyo okubeera mu mbuga ya Kabaka amanya nze Edmund Andrew Maviri ye ndi muzukulu wa Stanislas Mugwanya ebukerere wano omusajja gwe bayita Edmund Maviri tata wange ye yasooka okukyusa program ya BBC okugizza mu Luganda mu radio Uganda waliwo obwetaavu ye obwetaavu waliwo ye yatandikawo radio Uganda kati bana Uganda okubeera ku radio yali tata wange mukama msasire byamusobako nze ndi msomesa mtendeke yes nafuna degree yange esoka mukyenda okubeera makerere nga Bachelor of Arts with Education wenamalira okusoma e makerere mukyenda nsomeseza nkoze emirimu mingi egyenjawulo naye nga njagala nnyo obutonde n'okujjanjabisa obutonde. Nina mikwano gyange omukyala bamuyita Diana akola ne Dr. Salimu Dama n'omulala bamuyita Bigi. Kajjansi. Kajjansi. Banyamba nnyo okutandika programu ya y'obulamu. Nengula ekitabo kino. Kirimu ebikolo omutwalo gumu mu enkumi bbiri osobola kwejjanjaba otya n'obutonde nga tugenze mu ddwaliro. Ekitabo bakiyita batya? Ekitabo bakiyita Natural Remedies Encyclopedia. Etterekero lino ly'obujjanjabi Abamerika, Abayindi, Abajapani n'abantu bonna bonna mu nsi ne babikunganya ne babiteeka wano. Kitegeeza nti buli kye nkola nkirinako research kati ate ne ku mukutu muyunga bantu Google. Bwe ngenda ku Google nsoma nnyo maze emyaka ng'etaano nga nsoma ebintu bino naye nga neesomesa kuba muyunga bantu bw'ogenda ku mukwanira wala ku wano ate neekutwala wano kati mu kusoma okwo mwe nazuula ekirime kye bayita mukuna nga situnnatuuka ku mukuna kyekikutanula kuva mu busomesa osuule wali ennoni mu kifo ky'okusomesa abaana b'eggwanga ate wambatagane ne bino Sebu nga situnnatuuka ku mukuno oyo Sebu nkyasomesa nze director wa Seeta Forest Kindergarten nina essomero ekipande nkiraba nina essomero liri Seeta it's one of the best kindergartens in Uganda
Mu kyenda mu esatu natandika essomero ne bannange nga baliyita Noah's Ark Senior Secondary School e Lubaga wano ndijjukira ne tulitambuza era abaana b'ensomeseza basajja bakulu be bakuleetera abazzukulu edi be bandeetera abazzukulu b'ensomesa kaakati mu Seeta omwo yes, mwe mwava Seeta Forest Group of Companies kati buli lw'okulanga abaana bwe bakula ne bava waka kati Seeta Forest kindergarten yafunda nintandika okulima ninayekanga kikumi eruwere eyo itaka guwalijjawo kakati kisa kya mukama kakati nintandika okulima ebibala nina gye natandika gye mpita garden pharmacy mwenzi jya eddagala lino Garden pharmacy. Nga gwe mutifo kyogenda mu pharmacy eno jomanyi zengenda mu nnimiro nenzijayo eddagala nendi parkinga nendi tunda nenzijanja bensi ngoli wansi wa forest kati awo ndi ku garden pharmacy wali ndi ku Seeta Forest kindergarten kati ate nentandika ne Seeta Forest breweries Yebuluwali nga bino. Yebuluwali eno. Yesogola bino. Yesogola bino. Kubanga bwe nsogola bino ebirala ate byebikola amajani. Mu bino byennyini nkolamu amajani. Tuddeyo ku mucuna nze nakulidde ekimuli. Mukama bwe yali atutonda. Kiri mukuna mucuna. Boyagala okukisoma. Kubanga ye, ne Google ekikuwa bwetyo. N'ebitabo byonna bikikuwa bwebityo. Naye nga kirina amanya mangi. Bakiyita L-dopamine. Kubanga kirina dopamine ababyo wa science kiyamba okusingira ddala okuwonya Parkinson lye ddagala erisinga okukola ku Parkinson oli ku terefine yes iyo bwaka kati Parkinson goza Parkinson goza mukulu mavi omanyibe bagamba nti yakwata ku muko okankana yes oyo ye Parkinson Parkinson disease. Kati ebintu ebimu bizibu okunyonyola nga dopamine sisobola munyonyola. Ekitegeeza ne kinyeenya mutwe. Tomanya. Tewaliyo kirime nze kyemmanyi. Kirina migaso nga mucuna. L-dopamine. Bagiyita L-dopamine. Bagiyita mukuna. Bagiyita velvet bean. Oba magic bean. Mu Uganda aliwo guwajijjawo. Ensigo eno najijja ku mukwano gwange n'engenda n'engisimba. Anti mukwano guwawo? Mukwano gwange bamuyita Phyllis. Kwansiki? Muna Uganda. Nga mweri muno nga situjimanyi? Mweri. Kati eno mukuna abalunzi bagimanyi. Abamu babirima bulimi ne babiwente. Era nga wakiwadde embuzi. Manyi aba science bagamba nti bw'oba oyagala okuyiga eddagala goberera embuzi kyerya buli kyerumako nga wakiwadde embuzi eyinza okulya neegwa wali wansi neebaka appetite enene nnyo naye tewaliyo kirime kirina fatty acids simanyi wensobola kinyonyola essential amino acids zonna ze weetaaga mukuna zirina eina vitamin A, C, E, B6, B9, B12. Eina minerals, sodium, potassium, calcium, magnesium, phosphorus, zinc, chromium, copper, iron. Nendala. Eina protein 30%. Mu Buganda wano webiri mu nsuku za fere mutale. Abantu abamu babirina na yenze nabirima ne boyagala ensawo 10 nzikutuusaako olwaleero. Kakati. Nenchongerako omutindo. Nenchikolamu kawa. Yoyo. Yono. Katika wono taina caffeine. Taluaza. Osena usenchijiko. Ngonyobu kabuya gala. Ngonyobu kabuya gala. Ngofune emiga sojino jona. Era mu supermarket mwebiri. Kawa wono mwali. Afe tulaba tuloza bintu bya abazungu. Biafe kenyini. Mchuna nogo babino vyevichi. Era bwogenda mu Senana. Senana hypermarket wano ku Buganda Road. Bijude. Kati ata abalala ababyetaaga. Onkubira bukubizi kasimu. Nina kampani gye nkolagana nayo bagiyita Send It Uganda. Onkubira bukubizi simu nemba wa order. Ne bakuleetera wonna w'oli.
Kakati ya hude ni nabutono. Yes. Njaga loko ne kuchimu kuchimu dachike muemu wachiri. Kuchimu kuchimu dachike. Dachike. Kuboja kudotanye. Binji. Bwena simbi bivala. Nensimba ensuku zama toke gonja. Nembide. Sasa simba mbide. Nena simba matoke gonja nefia. Fia. Kakati ne intandika okola wine. Ebibala bino birina nga Uganda bw'ogimanyi nti enanansi bwebala. Ebeera nyingi nnyo enanansi. Enanansi ya kilo tano nga bagigula siringi lukaaga ku musiri. Emiyembe bwe giyitirira. Bwe giyitirira ne giyiika. Kashi. Nzaawo n'ensalawo nga teko omutindo. Kati buli kibala kyonna nkikolamu wine. Nina ow'emiyembe. Yenna simuleese. Nina ow'emiyembe. Nina owajambula. Nino wa mapapari. Nga wanywe deku waini we papari. Bamuita papa ya waini. Todda muku nywa ku waini mulala. Na ya kuba? Teri chita kuba. Waini chimuletero ku okuba. Sukari guote kamu. Chiba labu ochisala. No fumba sukari no mute kamu no te kamu yeast. Yeast yori aliamu sukari na akora alcohol. Nevri jowa muli rao. Kati alcohol ya sobulo kora up to 18% alcohol. Abantu banonye ebyokunywa nga bino mukuru mavidi bujula kyo tujja ku terefy nzuno mukama yebaze there is buli kimu kibako entandikwa kakati waliwo ekibala ekyomuwende ennyo kyennima bagiyita nkoma mawanga abamu bagiyita forbidden fruit ndoze nkoma mawanga eri awo enkoma mawanga eyo terimika era bw'oba ogenze mu supermarket enkoma mawanga emba gitunda omutwalo gumu Nenze nina chupa yenko mama wanga. Yonji tunde mituwaro mukaga. Tofa yuka sito jiongira kwa. Tujiita pomegranate. Enko mama wanga inemi gasominji nyonyonyonyonyo. Ulaba ni bobo jiride buli vote. Vote. Mubula ange wanuweli. Kati nze. Neti bajiganya na kula. Nze nze nina enko mama wanga. Juisi ne mukola muwaini. Kati ya usigo. Echikuta. Nakamuli kali ka kamuli akasajja akako akachala bwekamala bwebamala process yokuzali yobutonde akachala ne kakula mwe kibala akasajja ne kanogoka ne kagwa kati obusajja obukaza nokaza obusigo nokaza echikuta nobikuba wamu nobikola mwa majani getuita pomegranate wine tugalina na goje gali mu supermarket kakati aga majani ye mukwano gwo mutima gwo muntu mu luzungu kye tuita cardiovascular friend omuntu omutima gwe enkuba ne tuina kye tuita thinning blood umusayo kubanga gutambula bulungi nga tegwe kwa tategule mu bikutuba no kujjamu tujita plaque okujjamu kachicha mu agenda akwata mu kachicha agenda akwata mu misuwa gy'omuntu enkoma mawanga kyekola yeno pomegranate tea eno omuntu yenna ayine ebintu ebifaana bwe bityo no controlling enkuba ye y'omutima byonna enkoma mawanga eno kati eri bwe enkola wine ne mutunda ebirala nembikola mu amajani nina kye bayite pera buli omu amanye pera kyeki guava tumanye eri annamata eri annamusaye eriaki te wali wine awomanga wa pera ekirungi ku Uganda waliwo caption gye bakozesa nti ekula lya Afrika kituufu ensi yonna yonna emanyi wine bamukola mizabibu kuba gye balima naye ffe Mukama yatuwa ebibala ebyenjawulo ze buli kibala nkikolamu wayini bwe nakuleetera ku waffene noonywa ku wayini wa ffene siddamu kulya miwula ate ffene ffene kye ekibala ekisingayo mu nsi yonna kyebava bakiyita jack fruit jack kitegeeza king of all fruits nina obuugi bwenkola mu nsigo za ffene kampi kakaka ensigo ya ffene eno okulye sowani emwe ya fene. Gwoyino okulye sowani 12 eza balanced diet. Okwenkana nzalidde esowani emwe yoke ya fene. Chofula bwogenda mu kyalo. Obwana buzanga tebulwala. N'ogenda ku dispensary.
tosanga yo bana mbu baze kubajanjaba basibirira fene bukwanso kwanso mapera kirobo myaka omuntu aweze myaka 18 nga takubwanga ku mpiso omukyalo hati no butimba tebabwebika tebamanyi infection tebamanyi kichibi no mulye mulwala abana bamwe balwala yo chai simabichi bwono somako emabega wano omugaso gwensigo za fene toli damu kusula nsigo ya fene olusula yo mule nsigo nsigo no suleri olusula yo ato wakati olinzo kutandika ngojja mu bilibyo kabyo kango otwala nsigo twazivumbi kange ibudwe wa no jiryange wo manga gonja natiteye wafe kalungu eri mujivumbi kana yo ruse baruka ebaruka muvumbi kana mu debali abatayina sigiri genda mu supermarket gula senake jike mu yoka ya fene oteke mu buji oteke muva mu bijanjalo olie techikweta gasa kudda mugula natural artificial supplement iyo na ngo inensigo ya ate zinensigo kati uno bamuita jack bean oba sword bean panaki bibera byeru webiti ekijanjalo kino nacho nchikola mukawa nchisika nenchi flavoring anenchikola mukawa gwe bayita jack bean coffee zinoze kawe zimu kuzo muwende nnyo mu nsi yonna abalodi jebanyu abalodi zebanywa jack bean coffee nemu kuna coffee tuli kuchisubi na ono ye mjaja. Ono ye achusa mu luzungu bakiita body metabolism buli kintu kyonna ekiri mu mubiri ona achikwatako chibumba nsigo chichi chichi mwabasajja abanonyo mulondo tononya mulondo nabunyono kawa kubanga agenda kwata kubuli kimu ekikwatako achize muto bintu bira ikabiziza no kadi wa mangu anti aging kubanga aina chetuita phytochemicals ate antioxidants afulumya obuchafu ayamba okuddamu okuzimba obutafaali bw'obuto ekibumba kyo bulirwogenda ng'okula kikendeera enkola yaakyo kati bwe kiba kikendeere nga kiri ku 50 n'otandika okunywa mukuna kiddamu ne kirinnya mpolampola to 70 ali ku BBS telefayina yaffe ey'obwakabaka bwa Buganda y'ensonga lwaki telefayina eyammwe eyaffe eyiyo weri kuleetera bantu nga bano mukuluma veeri andro ayongerako kwebyo tulooza nti bya bulijjo bye tugalabanja n'olya fene olyako muula ensiga eyita wano wabbali n'egwa wali n'otagifaako naye mukulu Andrew olw'ekisa kya Katonda n'okunoonyereza binaasobodde bikola huibalise ekitiibwa kya Mukama naye maama byo bigulwako ebbeeyi ntono nnyo ngezaako wano bigulwako ekimu ku bigenderera byange kunywesa muna Uganda waini omulungi nga wa rahisi echupa ya waini njitundu omutwalo gumu n'ekitundu ono mixed fruit wine ebibala bino byonna muli mu lwojjanga oyina ebibala bitono oyinawo fene mutono oyinawo amenvu matono oyinawo kiki kitono ebyo n'obigatta wamu n'obikolera wamu ye mixed fruit wine echupa egula omutwalo gumu n'ekitundu zoka echupa eya lemon wine ono eno nim njikola mu wine yatunda mu covid okufobufi era abantu abamu ye bwaga nze kanywa kanimu ako kubanga kama nyo kumwoza neka jamwe obuchafu mubiri ono wine ali very popular kati ninane eno ono particular one muita lemon margarita kubanga it's a cocktail kati gwanywa ka vodka ka yogi ogira bugizibuti n'otabika munofu na akawoko ono erino neni naone pure lemon pure lemon yenga nimu njerere ojinywe nimu nawe nojiulira ngogenda okwebaka nozibirizana kabulungi nyonga buli kimumu rubuto ki kitadde nobira bulungi atenda bo sweet banana kati gano menvu amatoke nga jamu wine nkoze safia bogoya buli kimu nkijamu wine nina wine owa red owa banana nina nono atono sawa ekyo kitaferi kino nkifiira ku science atugamba ekitaferi ngekibala kiri kankozese olunyanyi it is 1,000 times more effective than chemotherapy ku kansa
kukansa. Nchimanyi kuna. Liyabuli chitaferi, kwate ebikola bye chitaferi, noge ebikola makumi abiri bifumbe nyua. Echo nange nchimanyi. Ago gabera majani go awaka. Hey. Ojja kulwanyisa kansa, gwoto nafuna oleme mufuna. Kakati nze nina ebitaferi ebisukka mu lukumi. Munimiro. Mbikola mu juice aba juice ne mbaguza. Mbikola mu amajani atasobola kukifuna ne nkola ensano. Oteeka butesi ku mazzi nonywa. Kati ate ekibala nkikola mu wine. Wine bwe tuba tukola wine. Emigaso gy'ekibala tegifa. Fermentation process eyokukola wine. Tetta mugaso guli mu kibala. So kati bubanga okuti mtwalo jesa tukanonka tunde esatu. Ngugina nga wenyu ira kano nywa ejirase. Hate ne Bible yetu gamba tonyo wanga mazzi gokka. Ejirase ya wine nunji nnyo kula mguo. Oli ku terrifying. Nsanyuse nnyo okubeera ku ino yiyo TV y'Obwakabaka. Eno yiyaffe. Kakati. Yesebo. Omuntu alakola order. Mm. Akuba simu. Oina baana ba boda ba deliveringa nina agenda we Kampala we wa Febuddu alagewa banabuddu nina company je kwatagana nayo nebo bera Nairobi ngo yagala ebintu bya Febin babikutusaako okuba bukubi simu ezo zolaba ku mutimbaganawo neziri ku products kuno nokube simu tuina company jetukolagana nayo bajita Send It Uganda. Eh, hey, njimani. Pakuletera buletezi bobera wane Kampala. Hey. Kubei yemu jenjitunda kwe bakuleterera. Kuchemisana wano. Kuchemisana wano ngo yagadde okunywera ko oluchupa. Eh. Hey. Ujira bugizi bwoti bana imundetera yo oluchupa awo. Nga ngovubirize sawa. Na chikezi. Tam. Kuva mu industry ya waliyo kutuka wano. Nga waini yakutuse. Kakati nkwade dachika. Yes. Wumba wumba byonna ebikwata ku byokola mudakike mu nekitundu ni namba ze simu wo bambi aziraba ne ngolu stalaba bulungi ziba e namba zange ze simu ziri 0752 nkaga mu mwenda 19 e simu najifuna mu 1998 mukulu mu 1998 Duenda fune simu yote vangako. Edako. 0 7 7 9 9 19 9 Wow. Zona ziri kumutimba gano kwa WhatsApp. Atera. Bwobo ya galo kuongero kumanye bitu kwa atako. Genda ku Facebook. Yes. Nga tufundikira. Nonya Tale of Five Wine. Juice. Tea and Coffee. Awo onyiga bunyizi bwoti n'otutuukako ku WhatsApp ng'ate ku mutimbagano ennimiro zaffe zonna kweziri okwo ku mutimbagano buli kimu kye tukola nsaba osiibule abatulaba omukama mulungi obudde bwonna nsanyuse nnyo okubeerako ku mutimbagano gwa Kyabasa gwa WB gwa BBS oli mwanyira fe mukuru wa Kyabasa nayo ya mukuru wa ya nkwatanga siburagwe mwa mavi kama bakume buli aina che yetaga tunonya ba wholesalers wobo ino mukoro tutunda mu bidomola we wa kama yeva zimwe amina sebo ne bigambe byo sijja kusukako ye mukuru maviri Andrew omuyiya mulimisa omusomesa enamba ze simu zezo zola bawo gwe kube simu boza tumya kyoyagala mukirize tugere mu program zenda nakalacha betesetesedda ne program zenda latosubwa mulega fejoto badde kusawo mukage kitundu BBS Terrifying okubererayo ayi katonda kuma sabasajja kabaka.